Mwana n'ayogera ebigambo n'ayogera kiri ng'abasajja babadde bamuwa ssente kati bwe babadde bamuwa ssente kiki ekimukomezaawo wano kiki ekikukomezaawo bwe babadde bakuwa ssente lwaki okomyewo mmondi n'oswaza bwotyo n'oswaza mu kamera n'oswaza mu maki kiki ekikomezaawo simanyi ovuddeeyo simanyi oba oli mbuto oba oyina na sirimu simanyi ayinza kuba anyetikidde embuto zanyetikidde emyaka 5 si ntono mukyala DJ emyaka 5 si ntono yinza okuba anyetikidde ebirwadde anyetikidde kabutongo zoona zijjudde Adija mpulira obusungu mpulira obusungu mukazi munange naye abaana abawala kyokka ogamba oti nfunye oyo nga Adija kubulira amazima ntobye n'omwana oyo ninyozya engoye ninsutula buli kimu ebizitowa n'ebitazitowa naye ng'anyagala nsomesa omwana oyo naye ku gundi nampeeruka nga ndongodde bino mwana gwo onswaziza nnyo Bannange abaana ab'obuwala simanyi kye tugenda bakolera simanyi kye tugenda kubateeka naye wano we mutuusizza abazadde naswala ku ssomero lyonna buli wamu ntambula bansekerera naye naswalanga lwa maama oyo kati nze nga saaswala kukuzaala nga saaswala kukuzaala mwana gwe nindowooza madamu Adija owulira abaana wulira omwana bwandaba mu kanwa n'ayogera ebigambo ng'ebyo ye bwe nali nkuleetera ebigoye kati wuuyo ensi yonna madamu Adija omwana nswaziza ekimala Jowa wakiri maama yandyewoze nga nange nangulirayo kapaadi yewolewa gye wali wamutegekera okwewola nga yali anoonya ssente okimanyi kyogenda keera kumaki ozaala omwana omuwala akola ebintu maamawo by'omukozi yannoonyezanga eza fiizi n'azisasula kyo kyali kiri important ekisinga priority naswala ku ssomero lyonna nga buli wamu ntambula bansekerera naye naswalanga lwa maama oyo kati nze nga saaswala kukuzaala nga saaswala kukuzaala mwana gwe nindowooza madamu Adija owulira abaana wulira omwana bwandaba mu kanwa n'ayogera ebigambo ng'ebyo ye bwe nali nkuleetera ebigoye kati wuuyo ensi yonna madamu Adija omwana nswaziza ekimala Jowa wakiri maama yandyewoze nga nange nangulirayo kapaadi yewolewa gye wali wamutegekera okwewola nga yali anoonya ssente okimanyi kyogenda keera kumaki ozaala omwana omuwala akola ebintu maamawo by'omukozi yannoonyezanga eza fiizi n'azisasula kyo kyali kiri important ekisinga priority naye guno ogwana obula ogukuba oluyi tegumanyi kye gwagala omanyi nti omalidde obudde gwe omalidde obudde okundeeta wano eno toli mugonvu yadde n'akamu wasoose ne weefukamiza nga nkulaba okuva obwedda weefukamiza kati kala z'entuufu ozigyeyo anti maama byagamba mbu namuswaza nga te ye yasooka okunswaza nze naswalanga ku ssomero oswala ki mu baana ng'abaana nga nze bandeetera ebintu ebitategeerekeka ku ssomero bale abazadde mumanye kiraasi y'abaana bammwe bw'oba olaba nga tolina ssente omwana amuteeke mu ssomero lya UPE awali abantu bwe benkanankanya levels okitegeera naye bw'okwata omwana n'omugamba nti kamutwala embogo omusasulire obwanana bwa ssente nga osobola okutuukiriza fees naye nga tewali requirements agenda kwekomparinga ku baana abalala okitegeera at least omwana omuteeka ku kasomero kawali bw'omulabira gye basasula emitwalo egi iye gye basasula emitwalo 5 ng'amanyi nti bwe naatuula wano eno ne gundi naatuula wali ng'awulira bonna benkana otherwise nze muli kyendowooza ebyokutwala abaana mu masomero ago ag'ebbeeyi ng'omwana tolina requirements talina kyalya ye eva yabeera mu kawu bita self esteem yaabwe biboonoonye baba bakompitinga n'abaana b'abagagga mami era kyo kituufu naye abaana obajjayo n'obateeka mu ssomero ne bajja nga basoma mpola paka we beetengerera
naye munaye abazadde bangi bakoze ensobi eyo naddala ku TikTok wano olw'okuba omuwala serebu ayagala abantu ensimbu ne busobola yekka n'agenda ku ssomero ne basigulayo abaana abalala bakwano be babiri. Kati wulira. Imagine. Wasigula abaana abalala babiri ku ssomero nga bamukolera ate munno omu n'afa. Okimanyi nti bazadde b'omwana oyo bwe babiwulira basaana okuggulako omusango. Pannange ekyo nga mbadde sikimanyi. Anti gwe bukiripu walabye bwa TikTok. Tewalabye storage malayo. Omwana yeevudde ebigambo bingi. Yaddayo ku ssomero n'asigulayo bakwano be babiri. Ng'omulimu gumuzimbyeko nga gumufuseeko munene. Era bakwano be najja ne bapangisa ennyumba ne batandika akalimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalungi abatulaba ono gwentudde naye ye maama wa Joan oba muyite Joanna gwe twabadde naye wiiki ewedde. Emboozi zino ziba zibaddewo nga nzikoze naye postinga yange yanjawulo kati gwe tosobola ategeera nti program nagikola wiiki ewedde. Twamunoonyezaako naffe n'atubula naye Mukama mulungi. Nabadde ndi awo omukyala ng'alabye programu yange nga nkubidde nga ngamba nti Hadija oyo mwana wange tumunoonyeza okumala emyaka 5. Tusoose ne tunyumyamuko ng'abazadde baffe emabega wa kamera ne tusalawo tutuule ate tubeere nga tweyongerayo n'emboozi mwenna mubeere nga mugiwuliriza. Abaana ab'obuwala mbagamba mutege amatu programu zange muzeesibeeko. Ensi tebeeyinuza bino ebintu byakaseera buseera kambabuulire. Twabadde n'omwana ono omuwala ng'agamba nti ye yalabanga maama we yakola ensobi okufuna omusajja omwavu era n'agenda mu bikoosi n'akola ebyo byonna bye yakola. Naye Mukama mulungi TikTok eno eyajja etuyambye omukyala ka video kange ne kamutuukako ate nankubira ku ssimu. Mwebale kutula mwebale ku subscribe nga nze Hadija Kigozi bw'oba ondaba omulundi ogusooka. Nyigira kagamba ako ka subscribe okubeera ng'otweyungako. Kwe tuli ku TikTok, ku Facebook ne ku mitimbagano egy'enjawulo. Nkujjukiza HK Furniture. Banayi mujje mutuwagire tulina furniture omulungi ow'omulembe omupya. Tulina entebe, sideboards, dinings, center tables, ebitanda. Tulina buli kimu kyewaalyetaaze. Tunoonyeko ku namba yaffe y'essimu tubeere nga tukolako bulambalamba. Poza ate nkujjukiza aba Jots Herbal Products bano batunda ddagala ganda. Eddagala lya Herbal kati lye liriko. Teweerumya bulamu ng'eddagala lya Herbal weeriri. Abasajja balina prostate enlargement. Tokkiriza kufuna prostate cancer. Buno obulwadde bukwata nnyo abasajja abatuuse emyaka 40 n'abanga afukafuka buli kiseera ekivaamu ogenda okulaba ng'omusajja afunye kansa. Abakyala naawe osobola okujja n'ogulira bbaawo n'abeera maridaadi sana. Abaami mweyunira eddagala lino eno bw'olitandika nga bukyali likuyambako tosumbuyibwa mu bukadde bwo. Abakyala abaagala okuzaala okulongoosa enseke byonna bikola. Abalina amabwange bw'alyagaana okuwona, abalina enseke enkyafu, abatalina gagenda mugga amazzi agagenda emugga akuwa eddagala n'obeera mu bufumbo. Yes, ate ng'alina ne family planning eŋŋanda. Munoonyeeko ku namba y'essimu gye nkuwandiikiddewo awo emmanga ate osobola okubeera nga omufuna bulambalamba. Maama nsanyusa okukulaba. Kale nnyabo nange nsanyusa okuba. Banaye webale kujja n'olaba vidiyo n'ositukiramu. Munnange oli mukyala wa buvunaanyizibwa. Omwana bannange nyeyanziza jati nyeyanzige simanyi oba nkuwa eki mukyala munnange. Ebbanga noonyeza omwana oyo era Katonda w'amaanyi mwebaza. Omwana oyo munoonyeza emyaka 5 omanyi bwe kitegeeza. Omwana oyo simanyi nakumanya. Omwana namutwala ku ssomero nga bw'okimanya embeera yali sinungi ndi mwavu. Kale akasente ntuuyana nnyoza ngoye z'abantu. Oluusi ngenda mu nsiko eyonoonye enku. Naye Hadija omwana namuteeka mu ssomero ali mu senior 4 nimpambana ne school fees ninjiwaayo. Omanyi mukazi munnange genda kutuuka ku ssomero ng'omwana taliiyo. Nawulira nfa.
nawulira nfa Jowa wankubye omuggo naye ninoonya omwana n'abula kati bwe naava oba nange nyeyanziza emikutu nyeyanziza mukyala Dija webale nnyo webalire ddala naye omwana n'atuuka n'ekugenda mu mawulire n'agamba ngunze ndi musurusuru nafumbirwa omusajja omwavu omwana wenzadde Jowa omusajja omwavu singa saamufumbirwa nandikuzadde Jowa sandikuzadde naye bannange nange nali sikimanyi omusajja ngu mwavu nange Katonda we yanteekaawo ninfuna omusajja ng'abakazi abalala nali sikimanyi ngu mwavu nange ninfuna oyo mwavu ninzaala Jowa naye Jowa watantuukiza simanyi nakumanya mukazi munange naye omanye esente z'ekinaku mukazi nakunya engoye engalo zonna nizireeta amabwa ng'anyagala omwana wange asome naye Jowa ningenda ku ssomero nga taliiyo bannange naye abazadde naye nga naye cwacwana ninfumba emiwogo ninfumba ki Jowa nze maama wo toyina maama wo bandi mwavu oyina okunyagalira yawo nga ndi mwavu sigenda kuvaako nga siri maama wo saba kunsonyiwa mama saba bansonyiwa simanyi Jowa kyonkoze kati osaba kukusonyiwa okomyewo kati emiwogo yo yavuddewo emiwogo era weekiri njajja kufumbira iyo ojikiriza kulya emiwogo kati mama bansonyiwe byonna nabikola butamanyi nooleka sente zange kusomera abalala babalekaawo nga tibasomye Jowa ninteekayo amaani ndoonya sente nimpatikana Jowa sente nozireka ku ssomero nga ne gundi tenaba kugwa taamu nga tenaba kugwa Jowa ddala abazadde Jowa onkoze ekintu mama bansonyiwe sibiddamu n'ogenda n'otandika emize emikyamo kale nyeyanziza abagundi TikTok kati mbadde ngenda kujja wanga nakobya amasimu ninkubaliri ninoonya naye mwana nga simulaba mwana pa ku poliisi nagendayo nitunoonya omuwala nga tumulaba era mbadde nabivaako gwotege emyaka 5 ogimanyi kale maama kati nga maama yenna ekizibu ng'ekyo kiguddewo omwana abuze ku ssomero taliiyo mulina kye mwakolawo mwafaayo okumunoonyaako omwana tulina kye twakolako twasooka nitugenda ku ssomero omwana nga taliiyo kati bwe twasanga taliiyo nitugenda wa chairman n'atuwa ebbaluwa nitugenda ku poliisi nayo nibatuwa reference nitugenda wa headmaster bannange musajja wattu nibamusiba nga tumanye omuwala ye yakola ki ye yamuwasa naye nga omusajja naye nga takoleze eki tabimanyi mwali mulinamuko ke mwali muwulidde ku headmaster nono omwana lwaki mwamusiba nga mulowooza kati ffe twali twagala omwana naye nga bwomanyi naawe omuzadde osigala kuli omutuma gukuluma ogamba oba headmaster yamutute kale naffe twali oba musomesa naye nga tugenda kulaba omusajja bambe talina buzibu talina musango mwana ye nga ayiye yepaluula yeka nga school fees tumaze kugimalayo Jowa nga taliyo kazi munange kyendiko mwayisaako ebirango ku radio ku radio twateekawo ebirango tugenda ku ma TV tugenda wa naye nga tugwe tuteekawo ebirango nibamufuna omuntu oyinza okutuukayo ng'eyo mu kimwani nibakugamba oyo muwala bw'ati tumulabye naye ogenda kutuukawo ng'omuwala taliiwo awo nituvaawo bannange naye mukazi munange simanyi nga bwe bakugamba badde wano ogenda kujja kutuukawo ng'omuwala taliiwo nga Jowa taliiwo ate n'oyo omuwala alimba si Jowa yeena kigudde si Jowa katago gayiyeteeyo mbibaala naye bannanga kigudde gayiyeteeyo mbibaala si Jowa
kati lino erya Joan lyavaawa ate nze mmanyi kirabika yabijjeeyo mwakolera ebimansulo byeyo oba tayagala bamutegeere simanyi kati gwe erinnya lya Joan walijja nalina mukwano gwange madamu Adija naŋŋamba tetusobola kozesa linnya lya Nashigudde nti nno tunoonyeeyo ku linnya eddungi ne mugamba babeere nga bampita Joan. Gwe Nakigudde ani? Nze Nakigudde Saala. Ati kale bannange mukyala munnange I'm so sorry. Bannange olabye n'omwana? Ndabye n'omwana naye bambi nyeyanzisa nyeyanzisa mukyala munnange. Mumaze emyaka 5 nga munoonya omwana? Nga tunoonya oyo omwana seebaka sirya nkolo gw'okukola emirimu gy'abalala nse n'amazzi nyozi engoye naye nga anoonya omwana oyo. Olina abaana bameka? Nina abaana 4. Ono ye muwala yekka? Ono yasooka ye muwala yekka abalala balenzi. Mukyala oyagala obuwala bw'obusale maama wo? Madamu Adija nsaba maama nsonyiwe. Okimanyi nti nno maama wo yalabye byonna nga we wabadde obyogera? Mbadde nsaba nsonyiwe. Era byonna nabirabye. Kati mwe mwefuna mutya n'omwami? Omwami munnange nali nsena amazzi ng'omulenzi wuuyo. Omulenzi nga nsitulirako amazzi nga bw'obimanyi eby'omukwano nga tugwa mulaavu. Omulenzi ng'akola ki? Nga ngamba ngenda kukuwasa. Ng'amugamba sirina buzibu. Naye omulenzi bambi nga mwavu. Ng'amugamba ngenda kutwala mu bazadde bange obalabe. Tiyaba mube omulenzi najja n'aleeta kilo 3 za sukaali n'emiti 2 ya sabbundi. Munnange ngero omuhabati gwandibula. Tebamusaba nte? Ate yali agamba ewammwe musaba nte? Ate ente yali azirina. Oyinza okusaba omuntu ente ng'olaba n'embuzi tagirina era nabo baamulaba abazadde ne balaba talina kye yali alina. Akakoko teyaleeta? Tiyaleeta. Munnange nkazi mujeemu enseko. Kaakati ne tubeera awo ninfumbirwa ne tuzaala abaana oyo woolaba ye first born. Ndowooza obiraba byankoze byatukoze nze n'omwami wange tuwulira tufa. Mufa? Tuwulira tufa. Omwana n'atuteeka mu mawulire buli omu kwegamba ku kyalo naswala ninswaluka. Bw'amwana oyo ninswaluka buli omu andeetera esimu ye mama gundi ekwatakwata aba muwalawo eba byayekola. Mwana gwe tuwandibadde gwe. Omwana n'atuuka n'okugamba ngu nafumbirwa omunaku naye wali okirabyeko. Omwana munnange naye baana b'ennaku zino bannange Katonda ge mazima. Bannange omwana yakinkoze ono. Nina n'ayogera ebigambo n'ayogera kiri ng'abasajja babadde bamuwa ssente. Kati bwe babadde bamuwa ssente kiki ekimukomezaawo wano? Kiki ekikukomezaawo? Bwe babadde bakuwa ssente lwaki okomyewo mu mmondi n'oswaza bw'otyo n'oswaza mu kamera n'oswaza mu maki? Kiki ekikomezaawo? Simanyi ovuddeeyo simanyi oba oli mbuto oba oyina na sirimu simanyi. Ayinza kuba anyetikidde embuto zanyetikidde emyaka 5 si ntono. Mukyala DJ emyaka 5 si ntono. Yinza okuba anyetikidde ebirwadde anyetikidde kabutongo zoona zijjudde. Adija mpulira obusungu. I'm so sorry. Mpulira obusungu mukazi munnange naye abaana abawala kyokka ogamba oti nfunye oyo nga Adija kubulira amazima ntobye n'omwana oyo ninyozi engoye ninsutula buli kimu ebizitowa n'ebitazitowa naye ng'anyagala nsomesa omwana oyo naye ku gundi nampeeruka nga ndongodde bino. Mwana gwe onswaziza nnyo. Bannange abaana ab'obuwala simanyi kye tugenda bakolera simanyi kye tugenda kubateeka naye wano we mutuusizza abazadde. Mama mazima nkuwaayiriza tewandeteranga ebigoye ng'obisaze ku mpale za taata
n'ebindeetera mbu bye mba nkozesanga paadi ng'ate bannange babeeranga ne zipaadi ku ssomero nga nange mpulira nswala. Yali talina ssente. Katuwulira. Ati nali nina ssente zigula paadi. Ssomero ddembe yali akozesa ebigoye ng'onoonya ne w'obyanika nga wakubula. Nga maama oyo bwetuuka vidi akuleetera emimmonde nga yagikaliridde. Mbunsaba yandeeteranga omuceere gwali gunkola. Gye mwalina emimmonde. Abaana babaleeteranga zikefusi nga abaana babaleetera ebintu ebirungi nga nze maama akalirira emimmonde n'agireeta ku ssomero. Engalo tezenkanankana kati wapaaluka wafunamu kyomaliriza oli wa maama wo. Waakiri yannindeeteddengayo kapiraawo. Kati kapiraawo babadde bakakuwa lwaki okomyewo okwetonda n'oswaza ng'emimondi. Emimondi siyo yakukuza mwana gwe. Ate Adija ndowooza okalaba akaana kakyalinamu akajoogo pannange kata andangira ngo nali musalire empale za taata we yali ayagala musalire kyeza paadi nali sizirina nzoze ka wali olaba nyina paadi oba nange zeezo kyendabyo n'omwana munnaye mujeemu. Okimanyi omwana ono akyali mujeemu olowooza omwana ono ali ssole. Teri ssole wadde olaba nabyangamba emimondi kati bwemba namuleetera emimondi tiyalya Adija naye maama oyo ebintu bye yakolanga nga binswaza mu baana. Kati ndowooza owulira nswala ng'abaana banjeeya nga bampita kipale ku ssomero nga sikyasobola natambula. Lwaki tewagenda n'oyogerako nange? Ng'omukubira essimu ng'era akola bye ebimu ng'era ndeetera ebigoye. Ndowooza kati baakuwadde anti nali nkuleetera bigoye baakuwadde paadis zijjudde pakiti ziruwa ze bakuwadde bwera tubakuwadde bakusembo. Maama ansonyiwe owulira n'ekisonyiwa kisalisa maani bannange naye mwana gwe abaana basobya wamambu nze asoosa. Ani akusesa? Ani akugaye weekomparinga n'abaana abalala kyova olaba ogudde mu nsobi. Anti buuyo lekera okwekomparinga ku bantu abalala engalo tezenkanankana nze byendi essaawa eno omuntu omulala oli si byali. Wamma nze nno kale kuba simukomezzaawo omwana mbu nazaala ate sikomyewo. Kati bw'otalizaalira ddala omanyi ki bw'otalizaalira ddala nga abasajja baakwonona baakulyako n'abaana ne bakufunamu obugaga. Just mbadde nga saagala zzaala ne ngamba kanzireyo ewaffe. Anti kati babadde bakuwa 5,000 wandisigaliddeyo eyo kati lwaki okomyewo naye mmondi weeri era gye ngenda kufumba simanyi oba toolye era wakomyewo mu bunaku. Abazadde baagala abaana owulira engeri gy'ayogera owulirira ddala omukwano gw'omuzadde naye mwana gwe lwaki teweetiriiza. Mpulira ng'ate ndabira ddala kwegamba byonna bye twogedde nga tuli wabweru wa kamera bikuvudde ku bwongo. Mu kamera osookwogera ebyo ebigambo mbu ate sibeera maama wali osalira ebigoye mu kamera. Ye yabisalanga bakyakozesa ebigoye tebabikozesa naye nze maama yabindeetera. Yali kyalina gwe nno weesiimye wakozesa n'ebigoye waliwo abakozesa ebyayi. Nze maama yanswaza nnyo Madamu Adija maama yanswaza. Nze naswala ku ssomero lyonna buli wamu ntambula bansekerera naye naswalanga lwa maama oyo. Kati nze nga saaswala kukuzaala nga saaswala kukuzaala mwana gwe nendowooza Madamu Adija owulira abaana wulira omwana bwandaba mu kanwa n'ayogera ebigambo ng'ebyo ye bwe nali nkuleetera ebigoye kati wuuyo ensi yonna. Madamu Adija omwana nswaziza ekimala. Jowa wakiri maama yandyewoze nga nange nangulirayo kapaadi. Yeewolewa gye wali wamutegekera okwewola nga yali anoonya sente okimanyi kyogenda keera kumakya ozaala omwana omuwala akukola ebintu maamawo by'omukozi yannoonyezanga eza fiizi n'azisasula. Kyo kyali kiri important ekisinga priority. Nga te paadi yali ya sente ntono ng'asasula sente nze embeere ku ssomero nswale. Ekirungi mwana muwala olaba ebyanzeemu kwerekereza bigambo bibi bwoba omusonyiye naye siwerekeza sikoloma
anti kati ndowooza owulira sikolima naye mwana muwala ajja bonamugambangako bw'atyo ng'akolima kati era omuwulira era olaba akolima wooli kati sikolima naye oli mwana muwala naawe ojja kubiraba bannange okusonyiwa lwampaka ye taata waalibwa alyeri naye avuga amazzi nti anoonya kyakulya alyeyo mu mbeera nga bwongi kunyumiza ogino wamulekayo namulekana n'ofuna obufumbo obulala saafuna bufumbo obulala gwe namulekayo eri nange nintandika ki obulamu obupya kati ninjagala abaana bange mbakole ki mbalunoonyeze fico ey'omu maaso kati ndowooza olaba ono byakoze ki byatandise bosi balalu mwattu era bali mu kusoma simanyi oba nabo nja kubatuuseeyo bankole ng'ebyo mpulira n'amaani gampwedde mukazi munnange abo omukama jjabba kuwamu omukisa oswaziza nnyo maama abaana abawala batebenkera gwe n'ogaana anti nze maama naye yali answaza nange kati wulira banaye guno ogwana obula ogukuba oluyi tegumanyi kye gwagala omanyi nti omalidde obudde gwe omalidde obudde okundeeta wano eno toli mugonvu yadde n'akamu wasoose ne weefukamiza nga nkulaba okuva obwedda weefukamiza kati kala ze entuufu ozigyeyo anti maama byagamba mbu namuswaza nga teyo yasooka okunswaza nze naswalanga ku ssomero oswala ki mu baana ng'abaana nga nze bandeetera ebintu ebitategeerekeka ku ssomero banaye abazadde mumanye kiraasi y'abaana bammwe woba olaba nga tolina ssente omwana muteeke mu ssomero lya UPE awali abantu bwe benkanankanya levels okitegeera naye bw'okwata omwana n'omugamba nti kamutwale embogo omusasulire obwanana bwa ssente nga osobola okutuukiriza fees naye nga tewali requirements agenda kwekomparinga ku baana abalala okitegeera at least omwana omuteeka ku kasomero kawali bw'omulabira gye basasula emitwalo egi iye gye basasula emitwalo 5 ng'amanyi nti bwe naatuula wano eno ne gundi naatuula wali ng'awulira bonna benkana otherwise nze muli kyendowooza ebyokutwala abaana mu masomero ago ag'ebbeeyi ng'omwana tolina requirements talina kyalya ye eva yabeera mu kawu bita self esteem yaabwe biboonoonye baba bakompitinga n'abaana b'abagagga mami era kyo kituufu naye abaana obajjayo n'obateeka mu ssomero ne bajja nga basoma mpola paka we beetengerera naye munaye abazadde bangi bakoze ensobi eyo naddala ku TikTok wano olw'okuba omuwala serebu ayagala abantu ensimbu ne mumanye nti omwana we asomera mu international school n'otwala omwana mu international school omwana n'atuukayo n'abulwa n'ekyokulya mu keesi nga talina abaana bajjayo bizike okugenda ku kantiini omwana asigala mu kirasi ng'atudde tasobola kukitegeera nti maama wange munaku muli abagamba wasasulira zino zonna fees anyimye bummiki byakulya ogenda okulaba omwana ng'avudde ku ssomero banaye abazadde mbakuutira omwana mutwale mu ssomero ly'osobola bannange maama nze mpulira nga muli eyo opinion yange okutwala omwana mu ssomero essomero lyatagenda kusobola nga mwana talina byakulya talina pocket money talina bitabo naye nga school fees nazo otuyana butuyanyo zifuna mu butuufu kiba kimenya naye omwana oyina okumuteeka mu lyeryo essomero kireetere bali banne ab'abagaga bamutegeere kati olaba juzi bakolagane kati olaba juzi waliwo omulenzi basoma wamu wa minisita oyo mbalala abadde amunoonya naye ng'amugamba ki era nasirika busirisi omwana ng'amulaba yali angambye afune omulimu agenda kumuwa omulimu ekyo kyekituleetera connection tufune naffe eri abayina nafa ate tunabeera mu bwavu anaatuwa emirimu oyina point tali wagenda kutuwa emirimu nze olaba oyo omwana
taata we muganda nze ndi mukyala muki Munyankole mpatikana ate muli bakozi tuli bakozi naye omwana yakimaze oyo yakimaze abano watunula kugambye Joana terera wetereze eno figa ekulimba n'akabina k'olina maama okimanyi eno figa ekulimba mama wo bw'aba akyakwagala ng'afunye n'omukisa ogunkubira essimu ng'alabye vidiyo yo anti era mugambye ennamba gye wampadde terinako mugambye ndi sorry ono omwana atali sorry kankubungire naye mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera bw'oba ddala nga Katonda wo omumanyi bakadde bwe bawa ekitiibwa muwa ekitiibwa nze mama muwa kiki ekikugjeeko twatandise oli bulungi anti mama yagambye mbu nze namuswazizza era wamuswazizza nga nange yanswaza kati okola revenge ku muzaddewo nze nga saamunyiigira ndowooza omuwulira nze nange nakuswaziza kusinga ggwe bwe wanswaziza buli wamuwona gye ndowooza adijja kati awo nakoze ekyekyo ennyo tikiriiwo ate olowooza oyinza okukiraba tasobola kukiraba kati alaba yewaamaanyi akabina weekali naye mukwano bikulimba bamama baffe bonna baalina obubinga babi naffe twayina naye munnaye otuuka n'okula ninako omuwala wano gwe nalaba nga bamuwooninga natuuka n'azaala omwana n'akulira nno ddala aliko emboozi omwana n'atandika okutigomya abantu ku social media awo ndowooza obiwulira abalungi abatulaba ono gwe tuli naye ye maama wa Joana olunaku olwaleero mwebale kutula mwebale kusubscribinga bw'oba oli mupya nyigira kagamba ku kasubscribe okubeera ng'otweyungako abaana ab'obuwala kansubire emboozi zibagasiza zembawa ate n'abazadde muwulirize bulungi omuzadde ampadde point ye n'agamba nti yayagala omwana we afune connection n'abaana b'abagagga kuba ye yali yakulira mu bwavu naye ebiseera ebisinga connection osobola ojjagala ate neekuviiramu obuzibu omwana teyali contented ate n'adduka ku ssomero okiraba ye kati taata w'omuwuliza anti taata we twayawukana ali eyo yasigalayo eyo avuga ekigaali nange ninzija eno kunoonya obulamu obupya kubanga obwavu bwasuka olaba omwana wuuyo atandise nawe kubundangira nange nagenda kulaba nga kisusse bannange ingamba kanto omusajja ngende ntandika obulamu kati oyagala kuba mwavu nga kitaawo mama ye tuula bulungi mama ye yafumbirwayo kati gwe gwagenda ofumbirwa omumanyi baaba abagagga batandise okugoba abali bakuwa emitwalo 5 kati bakuwa mitwalo 2 simanyanga wabivaamu wafuna omulimu yogera nedda kati obeera otya olya obeerawo otya sente ozifuna otya oba okyabirimu anti era waliyo abantu waliyo abakuwa webaka nabo Joan wandese wano kunneemolerako ngende maama anti nabagambye ndi sorry ate mwe temumpuliriza oyagala wotugambira nti ndi sorry fena tukukambire tugambe omwana ndi sorry tukusonyiirewo bannange weekuula omwana nsaba Allah akusaasire kugambye nsaba Mungu banaye akusaasire akanye omwana oyo nsaba Allah akukkakkanye mwana gwe otegeere maama wo kye yayitamu oveeko obwebindu kubanga kino kikambwe my goodness kugambye
yoyo. Kati maama bigambo ki by'olina eri bazadde banno olunaku olwaleero mbate tunaayogeramu emabega wa kamera. Kati abazadde bubaka bwenyina nga bwe mulabye sitole yange eno n'omwana wange ono naye abazadde mbakubiriza tukole nnyo. Kati singa nali nnyina ssente nga siri mwavu munaye abaavu gye bali ekikulu kusabira mwana era n'okusabira omwana. Abaavu gye bali ng'abaana baabwe balina empisa nga ne ku ssomero tebadduseeyo. Kati tolaba bano abasatu bo tebaliiyo. Bo weebali ate nange kyenyewuunya. Weebali ate balina empisa. Balina binnyumiriza. Bo bampulira. Kiraba. Naye bamumanyi nti yatoloka. Ate bino bibabadde bandeetera kusumu babadde tebabiraba. Babadde babiraba. Babadde babiraba. Imagine ne weeswaza ku kyalo we naawe oti. Kasita nze nkoze omulimu gwange. Tojja gamba mbusaagukoze. Era gwogukoze tweyanziza. Si nnyo maama. Bubaka ki bw'olina eri abazadde? Abazadde mbagamba abazadde abaana tubakwase Katonda kubanga yasinga okumanya. Kituufu. Kuba waliyo n'ababagagga abaana naye ng'abaana tebalina mpisa. Era kyo kituufu. Nga n'okusoma tebaagala nga n'ebiragalalagala babinywa. Abaana tubakulize na mu ddiini batye Katonda. Batye Katonda. Kati omwana ogenda mukola oti ogenda mutwala? Omwana ngenda kumutwala te naakola ki? Ngenda mumutwala ekirungi ayetonze. Omwana bwakusaba ekisonyiwo oba olina okumusonyiwa. Kati bwasabye ekisonyiwo akkiriza kuba ki omwana. Bw'akkiriza kuba omwana nange nja kukkiriza kuba omuzadde. Bwakulemerera ng'omuleka ate oyinza okumuleka. Tosobola kumuleka. Okufunireyo obulwadde bwabwe. Nze ngamba sooka omutwale mu ddwaliro. Era ngenda musookeza mu ddwaliro basooke bakebere buli kimu kubanga emyaka 5 kyaladija mingi. Omwana ng'ali eyo ayetala. Nze sigenda genda mu ddwaliro nagendayo. Nsaba Allah akukakkanye mwana gwe. Tomanyi ky'oyogera. Nze neetwala mu ddwaliro nenneekebeza buli kimu nga sirina buzibu. Kati maama wo tagenda kutwala nze ngenda okutwala. Eyo maama alina olugezigezi bula. Ulira omwana ndowooza omuwulira. Kati nyina olugezigezi. Kati kale wasobodde okuneesiga naye tosobodde kwesiga maama wo. Anti mu ddwaliro nagenda. Kati nze ngenda kuzzaayo. Bw'oba wazze wano nkuyambe kkiriza nkuyambire ddala nkumalirize nkuggyeko emikono. Tetujja results ziraga bantu bw'oba kyotidde. Sirina buzibu. Lwaki otyayo okuddayo batoyina buzibu? Anti nagenda. Kati tugenda kuzzaayo. Nga bamuwa ekirwadde? Naye olaba oyo mwana ayinza okuba mulwadde. Si mulwadde. Ate kati bw'aba tali mulwadde lwaki agaana mutwala mu ddwaliro? Tolaba alina byayekengera. Akasawo ke kali alina akapapula ke yandaze. Ate kuswaza ki? Akasawo ke kali wajja luli last week alina akapapula ke yandaze. Nakulaga nga ngenze mu ddwaliro. Nga kaliko negative. Ne bankebera nga we twamaliriza programu namubuuza. Naye kati engeri maama wo gy'azze era tuddeyo. Bakukebere lwaki toyagala kuddayo. Ssente si zo zange. Ate lowooza omusayi bagukeberera ssente mmeka wamma? Ntono. Ate wali badde weesimye nti kati maama wo yajja ku kibuga n'abayiiza. Baganda bwe bali bulungi basoma. Era basoma. Alina ne waaso. Kati embeera eri nagivaamu. Naye gwe n'obeera eno n'obundabunda n'obeera ng'omuntu atalinaako bazadde olaba kijja.
weetereze mukwano. Maama wo mugondere, toyinaayo maama mulala olina omu. Taata nno basobola okulaga owokubiri naye maama. Taata babakyusanga buli kanaku bataata, leero omwana n'omuwona enkya n'omuwooli, naye maama tosobola mukyusa. Maama wo bw'anaavaawo kati bw'ona ajja ku midiya onaagendawa ng'omusse puresha. Fukamira weetondere maama wa kusonyiwa ng'oli mukkakkamu. Ate avuddewo nga sinaba kugamba nti nkusonyiye. Ndowooza olaba omwana ono bannange. Nazaala ono. Bannange omukwano gwa maama ogulabye omukwano gwa maama. Omukazi ayagala omwana naye omwana tategeera. Allah atusaasira atutaasa abaana abafaanana bwe bati bannange. Abazadde mwenna mbasabira gye muli, oba oli muzadde wa mwana mulenzi oba oli muzadde wa mwana muwala, Allah akutaasa abaana ababi, abawa abaana abalongoofu, abaana abakkakkamu, abaana bagenda obbawuliriza. Allahumma amiina. Mukyala munnange nkusabira omwana ono atereere, Allah amukakkanye. Era kyo kituufu. Banayo baki ekimuwujja awulira kati ndozanga mulungi nnyo. Era mulungi. Awulira nga mulungi nnyo. Eyo gye yagenda nga yagambye mbu yatuuka ekiseera ng'omulimu nga takyagusobola yekka, n'agenda ku ssomero ne basigulayo abaana abalala bakwano be babiri. Kati wulira. Imagine. Wasigula abaana abalala babiri ku ssomero nga bamukolera. Ate munno omu n'afa. Okimanyi nti bazadde b'omwana oyo bwe babiwulira basobola n'okuggulako omusango. Bannange ekyo nga mbadde sikimanyi. Anti gwe bukiripu walabye bwa TikTok. Tewalabye story gimalayo. Omwana yeevudde ebigambo bingi. Yaddayo ku ssomero n'asigulayo bakwano be babiri. Ng'omulimu gumuzimbyeko nga gumufuseeko munene. Era bakwano be najja ne bapangisa ennyumba ne batandika akalimu. Bannange ng'otendeka maama. Naye bannange abanno bwantunuulira. Abalungi abatulaba, yenze Hadija Kigozi sigenda kubeera nga nsukkawo olunaku olwaleero. Munzikirize mbasiibule nga mbagamba nti Jots Herbal Products balina eddagala eddungi erya Herbal. Okujjanjaba kati kwaddamu Herbal. Gwe omuzadde ali eyo nga muli bafumbo, mulinamu obuzibu mu kisenge, omwami teyeesobola mu sayizi, omwami alina obulwadde bwa prostate enlargement, temuzaala, omukyala enseke enkyafu, tewaliwo mazzi gagenda mugga, omukyala teyagenda wa Nabikande, aba Jots Herbal Products balina eddagala erikutereeza. Abalina ulcers, abalina ebizimba mu nnabaana, obuzimba mu nnabaana obwo bulemesa ddala abakyala okuzaala. Abalina ulcers, abalina ekibumba ekirwadde, abalina omusujja, alina ne painkiller wa Herbal. Munoonyeko ku namba y'essimu abeere nga akuwonya bulambalamba. Neyanzanyo bakwano. Assalamu alaikum.